Ganeza tata wa tamalirize ajiyo. Kwa lwachi twakwato mwana ngeya aliyo mujanja bino twalilo mwana mama. Ariko twakwato kasiru ya soka. Ageza jambo onabona bwali buchi. Akwati dolo kubwa mwana mdwali ne Masaka ina manda Proskovia kula muhoteli ya Jinja tukanga nzalo enda kwe Murengo nyina omwana ono nakanja Olivia anyonyodde nti omukyalo ono yeyambisa akisako kubwa omwana nga talina mujjanjabi ono yeefuula omujjanjabi we tokola oluvannyuma namutwalako omwana nga mujjanjabi wo kwegamba gwe wajja wekka olina jja nti azze kuyambako yongedde konti ya mudi ekadika agenda obute kukirenge babweru eddwaliro kyokka bwe yakoma oya kanda kulinda mujjanjabi bwe yalekedde omwana we nga buterere onalingenze ogula kyakulya nandeka ngenze ogula ekyokulya sadda nkumulaba wabula namanda bino abyeganye ng'agamba nti kitaawe w'omwana ono abeera ne kojja we nga yamutumye gy'ali ejjinja ajja jjanjabe mukyala we nga nkubira omusajja essimu taata w'omwana oyo kojjange nga mugamba jangu nga ngamba nti mbadde ntambuddeko ne mmanga wansi kolaki jangu nsaba nga ze programu yange namugamba nti mujjanjabe ye nakwezi nnya nga munyiga mu lubuto mmale nkole ki nveeyo ngende nkole emirimu gyange taata w'omwana yange Tata w'omwana yerozi yasema kulu. Onera yongerako nti kitaawe w'omwana y'omu yamulagirira batwale omwana ono kubanga nyina yalina ekyamu ku mutwe nga n'ekyokuba omwana yali mulwadde wa kamulinama wano nga badde balina okumala okumujjanjaba olubamuddize nnyina. Namanda agamba nti omwana ono badde bamuwa butiko mpozi n'amata matonotono. Tugamba tumuwe butiko tumuwe okututotonotono otukyusiriza bwetutyo. Akulira eddwaliro ekulu e Masaka Dr. Florence Tugumisirize annyonnyodde nti omwana ono bamutadde mu kisenge ekikumibwamu abaana abakyetegerezebwa balabe embeera gy'alimu kubanga maze ssabbiiti nnamba nga tayonka. Omwana abadde talya bulungi, abadde talina mata malungi gaano, alinga akonzibyemu n'ekibunja kyalimu tokusobola okumuggyayo. Kati maama tumutadde mu special care unit yaffe n'omwana we tujja kusooka tubeekebeje tubawone obujjanjabi tulabe nti omwana addawo bulungi. Ayongeddeko nti eddwaliro lino kati lyayongeddwamu ebyokwerinda okutangira embeera eno okuddamu okubaawo. Omuduumizi wa poliisi e Masaka Henry Kavuma annyonnyodde nti okunoonyeza ku nsonga eno okugenda mu maaso n'oluvannyuma Namanda agenda kusimba mu mbuga z'amateeka avunaanibwe ogw'okubba omwana. Agyekebejje agisomye wanaasanga nti ffe poliisi bitwakoze byo byamazima. Ng'ate ne bba n'omukazi banaagamba nti omwana bamumuggyako nga takkiriza agonaga omusango. Yasinta Bwanika yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.